Kale, tambuza video, ntusene breaking news. Tambuza video, ntusene breaking news. Tambuza video, ntusene breaking news. Njagala muntagingire mwenna abantu abali ku secretariat. Nkimanyi mukyali ku secretariat. Mulabe video yange eno, mfunye information. Njagala mutambuze video eno, Mirembe Juliet mutambuze video eno. Njagala okubawa amawulire amekusifu. Mutambuze video eno, njagala mujongereyo endese nzirukana misinde. Mutambuze video eno. Endese nziruka misinde. Njagala kutandika n'abantu 205 musharinge video eno. Museveni amagezi gonna ge mukola gonna twagategedde dda. Gonna njagala okubabulira lwaki ani ali emabega wo ku raidinga ekitebe kyaffe ekikulu ekyekamocha babadde baagala ki ani abawadde information mujjukire nabagamba ekamocha awo nabagamba mmwe mwenna bali ku secretariat nti waliwo abaana batumukunde nabagamba dda nembagamba nti awo waliwo abaana batumukunde abaana ba CMI abaana ba ISO badabo agent buli nnaku nabagamba dda era chovola banga office je bajje signature bayisaze nsale baba wadda information ni mustambuze video eno mwe nabere kamocha mwenna please Fred Rumbu yasiba abagamba bwoba toyina mulimu gokola kamocha lwaki obere kamocha noberaawo ngo yasamiridde abo n'abana be mulabaawo nga bali ekamocha nga basamiridde ba informant bonna be bazzayo information be batwala amawulire mulaba signature je tubade tuzikuumira signature z'omukulembeze ze twafunye zonna mubadde mulabye je tubade tuzikuumira nga babadde wekusifu ani yabawadde information nabagamba dda wano nembagamba nti all along waliwo abaana batumukunda abali awo abazzayo information nga muwakana Fred Rumbuye n'abagamba wano n'abagamba bannange bo batoyina mulimu mwe banyanzi mwe ba Edi Mutwe mugoba abaana abo ne bonkubadde ba Firebase Army bajja naye mubagobeewo okujjako nga president walinga mugenda muwa security musharinga video eno Roy Sembogga ayina omwami omu gwe yakwataganye naye n'amuwa information eno yonna kyera kyovola banga be babadde bakulembeddwamu omwami omu abadde ayambadde akagundi aka red kamasiki aka red nga yabadde abatwala office mugirabe babadde bagezaako gisala office nerema Roy Sembogga yabawa information eno mutambuze video eno kakati tubadde tuliawo lubadde teruliawo nga waliwo omwami omwayina kapate wano wenjagala mutambuza amawulire gano kubanga information bana abasajja gye bafunye ekisooka mu abataddeko amaanyi kubanga Museveni yebuuziza n'abakwano be ne beebuuza bana abaana bakimanyi fe tu controlling akalulu naye gatsi bazijjawa ng'abaganda be mbusiba mugamba nti kisigule nnyana kiva mu kibeere Museveni abadde kimusuza teyeebase bano bakwano be bonna balina obubiina kibasuza tebeebase mwasobodde okunominatinga abakule ba MPs 427 era kyovola banga be bazze gye batuukiddeeyo ku mpapula zaabwe ze babadde bagenda okutwala enkya mu electoral commission ba MPs 427 FDC tebalina kana kabina kamugisha muntu tekabalina naye mmwe mubalina naye ate namwe abantu b'okwe secretariat munnimba ebintu ng'ebyo mumanyi abantu betudiringa nabyo mwenza mutyo kwata signature ezo ne mutazikwata ne mutaziteka ku hard disk
musiba wano tusiba tubagamba encha neggulu ebintu ngebyo information z'abantu ngezo muzikwate muziteke mu strong room bwe muzifuna bwakiri muzijewe kamocha lwaki muzitereke kamocha abantu be secretariat namwe mutulimba nnyo nammwe mutulimba nnyo bannange abasajja ne bajja ne bayingira obuyingizi bwe bati ne basanga information yonna nga signature 1,700,000 ziryawo nga muzitadde buteesaawo temwasobola naziteeka ku hard disk kubanga singa muzitadde ku hard disk tomorrow twandibadde oba the very same day twandibadde tuziprintinga ne muziteeka obuteesaawo kyalaalaale 2,25,000 ze batutte abasajja bano ku sente ze kutwa contributinze sente ne muziteeka mu office. Come on, Joel Ssenyonyi kibannange mwagala kutukola ki? Twabateekamu obwesigwa abantu be mudiringa nabo mubamanyi. Mwenza muti okukwata ebintu bino ne mbiteeka just like that. Tusibye wano tubakaaba enkya n'eggulu ne tubagamba abantu abatalina mulimu gwe bakola ku secretariat baveewo. Muganya okubagobawo mugamba mbu ba Firebase Army. Lwaki tebasobodde kujja ggulu? Eggulo Bobi Wine yabaddewo. Lwaki bazze lwaleero? Eggulo Bobi Wine yabaddewo. Lwaki bazze olwaleero? Tusiba tubagamba all the sensitive information yonna. Tusiba tuogera nammwe. Mwefuula nnyo nti muli busy basajja mmwe. Amazima kakatona mugulu tujja kubakwata namwe tuba replacing with the other people. Kyagulanyi temusuubira nti yanaabeera everywhere and then. Lumbuye wano yabagamba. Kakati njagala okubagamba Lumbuye yabagambye wano eggulu. N'abagamba mmwe mwenna ba member of parliament. Mmwe mwenna ba Shamimu Malende ebintu bino mubijjeemu okuzannya. Mmwe mwenna bw'oba omanyi ntambuliza video yange eno bw'oba omanyi nti weewaayo oli kansala oli LC5 oli LC2 olina ekifo kyonna kye wasnominatingako. Please okuva na leero toddamu kusula wammwe. Wano njagala kugamba naawe Joel Ssenyonyi bapulaninga okukwata. Joel Ssenyonyi Louis Sembogga Joel Ssenyonyi Louis mbadde njogedde n'akanyampi. Ntambuliza video eno mugamba abaana bonna be mumanyi bonna. Mwe bahirida maani mwenna mwe ba Aisha Kabanda mwenna Museveni bagenda kubakwata mwenna. Mwenna prior to nomination kubanga ekifuba kye mwaleese ky'amaanyi. Okuva olwaleero mujjukire Fred Lumbuye yabagamba bw'obeera mmwe mwenna baseggirinya. Bw'oba omanyi nti osubscribinga ku NUP please tandika okufuna gy'osula. Kubanga bagenda kuba pressurizinga, bagenda kuba provokinga, baba making sure nti babagira buno obubiina bwabwe bwo buyitemu. Buno obubiina bwabwe bwa FDC buyitemu. Buno obubiina bwabwe bwa Mugisha Muntu bukyanga lubanga lwa Mmindi. Mugisha Muntu batukoze ebintu ebingi. Batutidde abaana naye olwaleero lwovuddeyo okutusindikira ka message. Okoze ku Facebook page yo n'ogamba nti balumbye yo sister opposition party National Unity Platform. Mama oli concerned Mugisha Muntu obadde luddawa. Obadde luddawa nga abasajja ba police abo bajja. Abasajja b'amagye bali luddawa. Kyogamba obadde tosobola kuvuga n'ojja n'oyimirira awe kamocha. No standing in solidarity with Bobi Wine. Mugisha Muntu, where have you been? Why are you posting today? Kubanga mwe mukimanyi mwe mugenda kufuna free way. Mwe mufunye free way. Mwe bamme ba member of parliament baba sasuli tebabasabye na milioni 3 nga feze batusabye. Ne basajja mwe mutwagazaaki. Balamu nkimanyi oli Masaka. Balamu kino ekisajja kye watutwala kinnabasa naye Katonda wange nkwebazizza nnyo. Katonda wange nkusaba obongera obatuge nga bw'otuza kino kinnebasa ky'otulugidde mu Lwera. Nsaba ekisajja ekyo kinnebasa Katonda okisanyuse n'omuliro nga bw'okisse mu bulumi. Kyaluvu kyatwala Balamu
wamushipinga n'omutwale wa Museveni ng'omujje waffe yabadde yali coordinator waffe mu Western Uganda n'omutwala naye aga Katonda mugulu Katonda talyangusi Katonda talyanguzi Katonda webale kututtira ekyo ekisajja kinnebasa ekyo nsaba okisanyuse n'omuliro webale kukittambulumi obulumi bwe bakuba Yasini Kawuma obulumi bw'abaana baffe bonna bano bakyali mu safe houses webale nnyo Katonda wange era gasajja moto kyayongera obbasabira mwenna mufe n'obulumi agaga motoka gonna singa next time Katonda otugwa gufulufiga ate gufulufiga n'ogutuga n'ogukuba eyo motoka n'egufuula mincemeat webale nnyo Katonda wange olaze ku sala zaffe ze tukusabira Katonda wange nsaba next time okwate kugubajja ogukube gonna gufuule mincemeat omutwe gugweri okutuku gweri everything Katonda tolyanguzi Katonda alhamdulillah webale nnyo webalire ddala tolyanguzi byonna byotukolera Katonda wange tubisaba naye mugisha muntu where have you been batukoze mukwano go Museveni atukoze ebyamaanyi kakati kye mwagala okukola okimanyi mugenda kujja era mugenda kulaba ne ba FDC bagenda kuvaayo bakonde eminga ekikolwa ekibaddewo kye baagala mukimanyi nti baagala kubakwata kubanga bagenda ku making sure nti NUP writing off njagala wano utambuzeewo video eno National Unity Platform baagala writing off kakati buno bumugisha muntu bujjenga buba seducinga mugende muyingire gundi zaabwe ne FDC naye genda kujja ne Mawo naye agenda kujja agambe tukonde eminga kino ekikolwa ekyokugenda ne mu raidinga office bla kakati mwe mulabe nti bali naffe bannange mbeegayiridde mwe n'abantu ba Unity Platform National Unity Platform the only opposition party we have in Uganda is NUP ate Museveni kino njagala kukikugamba ne bona akola otya ne bwe gunaakuyaka ne bwe gunaaziba ne bwe gunaakola kutya ffe tugenda kukujjako nebona akolotya so mwami Balamu onkitegedde oli Masaka hospital oli yes alhamdulillah Katonda webale nnyo webalire ddala kutta kusajja ogwo gunnebasa bulungi nnyo ate Katonda wange mu sente za fezo ze muwi w'omusolo Museveni n'akwata n'abagulire emmotoka n'abawe emmotoka nsaba emmotoka ezo Katonda wange ze ziba zibatugumbula nga mutubonyabonyeza migogge mmwe nga mutubonyabonyeza kati muntagingire bano bonna ba members ba National Unity Platform mwe nabajjowere Ssenyonyi mwe bani mwe nabajjowere Ssenyonyi mwe naba Edi Mutwe mwe naba Nubianili mwe naba Segirinya mwenna babatwala eri ekirinnya kati ate bagenda kukwata buli muntu n'ekirala kye bagenda okukola bagenda kukwata buli muntu yenna bannange njagala obbagamba kale ne myufu bwoba please omutima gwo wagwambaza kale myufu kati wekituuse mulabye ekibadde ku William Street bakwata abaana mwenna bannange kasitaka omutima gwammwe mwagwambaza kale myufu please obukofiira mbuleke yeeka kale myufu mugire bana abasajja njagala obbagamba njagala tubalumbe ate Museveni you are provoking us naye bwe tukomawo so breaking news jembadde njagala obbawa bw'oba omanyi nti wa subscribinga ng'oli member of parliament wa National Unity Platform please lekera okusula ewuwo Bulumbuye yajja wano n'abagamba ne mulowooza nti abalimba babatwala mwenna kirinnya bajja gendo okubata mwe n'abakyala mubiveeko mwe Bashamimu Malende mwe ba Aisha Kabande ebintu mubire jemu okusaaga fe tuliwo okubalabula n'ekirala kyenjagala obbagamba ssebo chairman Nyanzi nkukubiddeko simu yo togikwata
Abaana ababeera kugundi awo ku secretariat. Please, abantu boku secretariat. Bwe muba temuwulira information gye tubagamba. We will come and clean our place. Tubagamba mulekerawo abantu aba basinga awo bambega. Chovola abana basajja bazze straight. Nga bamanyi office ze bagendamu. Kubanga office ze bagendamu bazimanyi. Please, tubegayiridde. Omuntu bw'oba toyina kyokola, please. Mwaba Firebase ame mugende eri ku studio ya Firebase. Please bannange namwe mwenna naba blogger abagenda okujja. Ekintu kino mu emphasizing ko nnyo. Mugambe bakamandazi baffe bonna. Nusfa jeno Nusfa, please, abana balekerawo okubeera ku secretariat yawo. Basindika information. Abamu bajja n'obu kamera. Kakati mulabye ono omwana ow'ekyoto. Ab'ekyoto gwe babadde bawandi abadde atuwa information. Oyo mwana spy. Oyo mwana spy. Oyo mwana spy. Mumulabye. Abantu mubalaba wali mulowooza nti bakwata information. Kumbe ba recordinga. CMI ebagulachi. Ebintu byonna tewaliwo security eryawo y'amaanyi. What's going on, guys? What is really going on? Abantu ba secretariat mwetereze. Abantu si buli muntu yenna ajja mbwajja n'akagundi, ajja ne kaakasimu, ajja n'akasimu. Ezo information ze bazaayo. Abantu abasi gwe Bob Yango ndaba ndi live ate kati onneekubisiza ki olinga amazi. Onjagaza ki? Abantu abasinga ku secretariat yawo naddala aba bakwata obusimu. Abaana aba basinga bakwata obusimu ba spy. Banange abantu boku secretariat, please. Tusiba tubagamba wanencha neggulo. Temumanyi muntu gwe mudiringa naye. Museveni mumulaze nti mwe opposition party mwe na. Museveni mwali mumulabyeko nga akwata wadde kumugwisha muntu. Mwali mumulabyeko nga haminga client wa mugisha muntu. Mwali mumulabyeko nga omuntu wa anti agenze somewhere, police negano mukola ki. Mwe true opposition ni. Mwe true opposition ni. Osege omwana w'ekyoto amazima ga Katonda mugulu gwe mwakwata mu ab'ekyoto ne mumuteekayo omwana abadde spy. Omwana batugambye awo omwana abadde tugambye nti omwana abadde spy informer. Bannange mwenna bapulaninga kubatwala kirinnya, mwenna bagenda kubakwata, mwenna bagenda kubembarasinga. Mujjukire wano Museveni batunyumiza eruwero. Museveni yayita ina maje. Mwe abataaliwo batugamba Museveni yayita ina maje. Nga Museveni ajewa kechi nga muli ekyekiro n'abattira bazadde bamwe. Bwamala n'abalimba mbuno bajasi bobote be bamusse. Ngate Museveni yabasse. Kati bwe buno obukodyo bwe baleeta. Kati ate bano ba FDC bagenda kujjanga bakaba namwe. We are with you. We are with you. We are with you. FDC tefuna. Tewali wadde member of parliament wabwe. Wadde supporter wabwe go bali bakutte ne bamukolaki. FDC bwe bagenda okwata gundi tebaba kwata ntino bwe bayingira mu gwali egundi najja nankumbye wabwe. Tebayina kye baba kola. Ne bana Uganda temulaba. Banda Uganda temulaba. So abantu boku secretariat, please. Mukwate information yave gye tubagamba. Tubagambye mugamba abantu bonna abesimbyewo nga ba National Unity Platform batandika okufuna gye basula. Kubanga bagenda kubakwata mwenna nga nomination zitezinnatuuka. Mutuuke kubanga twabagambye buli nnaku mubadde mukimanyi Museveni abadde akimanyi nti kana akaluluke munagenda okukwayo amanyi. Mugenda kumulaba engeri gy'akabbamu kubanga amaanyi ge mutaddeko. How can you nominate 427 members of parliament? How can you do that? Naye takikolangako. How can you do that? Bobi Wine yavaayo wano n'ateeka ku gundi ye.
kuwoloye n'agamba nti beetaaga abantu okubeera nga mubasondera ssente bana bagenda okuba a member of parliament within 5 days bantu mmwe mubadde mu nominatinze milioni 15 within 5 days bantu mmwe muli b'amaanyi nnyo kati mu abantu b'oku secretariat mulaba abantu amaanyi ge babateekamu. So now start playing with our information. Start playing with our power. Amazima ga Katonda mugulu namwe tujja kuba replacinga. We are going to replace you mweba Joel Ssennyonyi bwe mbate mwetereza. Mweba Louis. Bwe mubate mutuwuliriza. Sebo Bobi Wine tuuza committee. Mwina okwetereza okwesotinga out. We are sick and tired fetuli target. We are sick and tired of kubagamba ekyokukola at the end of the day. Imagine ba na Uganda within 6 or how many days neba contributing $1,500,000. Bobi Wine what a day your contribution ngoga. I mean what a day your appreciation. Twabateeka mu obwesigwa namwe mutulagenti really mututwala mu nsensuubize. Really muyinza mutyo okubeera awo amasiba ga Katonda mu ggulu nga muli awo signature milioni 7 ne zijja ne muziteeka obutesi mu room. How dare can you do such a thing? Signature milioni 7 ne muzikwata ne muziteeka mu room. Room gye mumanya amazima ga Katonda mu ggulu nti Museveni asobola ogikera ku macha n'agimenya. Bobi Wine ebintu bino osiiba biraba mu president wange. Bakwata wano ne bakuteekako emmundu. Bakutte wano ebyakibalama ne babikwata ebyakibalama ne babibaawo. Bobi Wine tukutaddemu obwesigwa naye tetwakuteeka mu bwesigwa 7 million signatures nozikwata ne muziteeka mu room awe kamocha. How can you do such a thing? Temukodanga mukola mistake yeno. This is the first and the last mistake. Nemukwata sente zonazo n'abantu ze ba contributing muziteeka butezi awe kamocha. Mwina wo banka. Sente zivugo zitwale wakiri ewuwo. Kubanga ewuwo tebasobola kuyingirayo. Signatures zino zikwata zivuge wakiri zitwale ewuwo. Don't dare do this mistake again. 7 million signatures. Ndabye Joel Ssennyonyi wali ayogera abalata. Ogenda kuzijjawa. Time is against you. Ogenda kujjawa 7 million signatures. Museveni yafunye only 4 million. Ngate nezimu abyenzibe. Where are you going? Joel Ssennyonyi tell me ogenda kujjawa 7 million signatures. Time is against you. Gwawe kenyini nyini bakunoonya kati bakunoonya bakukwate. Bantu mwabo ku secretariat tubataddemu obwesigwa. Temusuubira nti Bobi Wine everywhere ajja kubeera nga akola ki. Ng'agendawo. Be smart, be careful. Otherwise tujja kubayiwa mwenna tuteekewo abantu abasobola. Temukwata information yaffe yonna kugiteekaawo. Every day mwobo busengenge bwe mwateekakaawo abasajja bazze ne basala. Broad daylight ne basala office kati mugenda bawaabirawa. We are going to lawyers. How can you say such a thing? Omusajja akula akuprovoke in the broad daylight. There is nothing you are going to do. Temudda mukola mistake yeno. Mutunyiza nnyo. Fe twavaayo amazima ga Katonda, we've got death threats. Omusajja Lumbuya asiba afuna death threats. Omusajja Penge afuna death threats. Omusajja Norman South Africa afuna death threats. We are thinking we are fighting for something conclusive. Naye 7 million signatures ato zokoze press conference ogambye mbu bannayuganda bagenda zikomyayo. Time is against you, my brother. Time nemukwata 7 million signatures. I'm not going to blame you here. Naye singa bannayuganda tetufuna nomination that day tugenda naffe tujja kuba blaminga. Tetuze wano kwogera birungi byerere. Sente nemukeera ku macha sente nemuzikwata nemuziteeka awe kamocha. Museveni gwe mumanyi
asobola okera ku macha nazikola ate si Museveni kennyini kubanga ideas baleta ono aleta eno ono naleta eno ono naleta eno kati signatures za mubazibye byabaka bakati wano wabwedda abalinda olaba musiba mu musaba academic papers za Museveni nagana okuzibabwa amazima gakatona mugulu NRM yasaba bajongereyo naye mwenewe munasaba even 1 second tajja jibongerayo kati wano wabadde abalinda abalinze abakwasiza abanywezeza byabaka mwamusaba mwe mwayogera Bobi Wine guno gumabirizi gukabirizi bwe gwagenda mbugwagala buyigiriza wa Bobi Wine within a second yali abulese ne tusabyo wa rutabayisirwa mutabani wakaryechezi tumusabyo buyigirizwa bwe yava mu P1B aganyo butuwa avuddeyo mbusimanya ku myaka 85 mbwa akyakyusa amanya kati wano we babetagira wano always obwedda we babyagala kati babafunye temuddayo kuteeka information ya very sensitive awo wachiri mujitwale mujiteke wa Bobi Wine mu toilet wa Bobi Wine wonna we balumbirawo naffe nga tubalumba temuddamu nekirala mulekerawo abantu aba bannange kino nkibasaba mulekerawo abantu aba secretariat neberanga gundi nchimanya abana ba fire base army nchimanyi namwe abagundi aba freedom border mujenga wali activities amazima gakatona newe munakola mutya olaba Museveni mukazi wagende Israeli mu mwezi nagenda mu emirundi 8 ezo sente zo muwi wo musolo nakwata sente zo muwi wo musolo nagulira guli gufulu fige motoka efana netya kati mbwezo milioni za mwe 25 mbogama mbo batutte milioni 25 mbo tugenda contacting abaloya Museveni azikuwe so bannange tubere serious mwemwe namwe baro bajowero senyonyi mwemwe namwe ba Louis mwemwe namwe babera close no mukuru njagala mubere serious ngabo tuli serious mwasalawo kufa mumanye nti kati this time kufa wena wagira nupu kuno kufa na kuona goyinzo gama mbukojo mugeza alekana ali bweru nange wano njagala obagama nze wenkwatira kuwa NRM wano wenkomitingira mada kino nkikugamba wenkusisinkana wonna obankusisinkanye mu nnyonyi kati kuno kufa na kuona bobo manyi nti owagira nupu eno change twasiba tubagamba temutugenda kufuna change ya kumukeeka mulabya abasajja broad daylight ne bajja ne balumba office ne bateeka mwemi ne batwala ebintu ne batwala sente ekisinzo okudnuma mu byo ebirala byonna bandi bitutte ne signatures ne batazitwala ekintu ekyo kinnumye nnyo we took time we took money okubeera nga bana Uganda milioni 7 bamanyi okimanyi nti kati Museveni akakodyo kazeemu agenda kutisa buli muntu ayambala red atenga bana Uganda bwe bamanyi muvali wingo okufa mwagala okugaggawala nete mwagala kukola mwagala engule nete mwagala gikolerera so let this be a warning mbagambye chinkozeseza video eno mbagambye mwemwe namwe ba member of parliament bonna abanominating bwokubeera nga mukwata kadi ya National Unity Platform kubanga yo twagala njagala okubagamba byabaka makogezaako abasajja batutte signature za fengo olaba singote kawonoleto olugezigezi Electoral Commission tujja kujocha tujiteeke ku ttaka wano wenjagala okuwoningira Electoral Commission tujja mutukoze ebintu bino FDC yo mugirese temunaba kujinyega guno siasa nonti ezanya ne Manchester United no guno mupiira gwa Barcelona ezanya ne Bayern Munich bannange togwamu maanyi mimi togwamu maanyi
Temugwamu manyi bannange tu supporting president waffe. Temugwamu manyi naye abaana mwenna abaweebwa kadi za National Unity Platform nga mugenda temuddamu kusula waka. Bagenda kubakwata mwenna babatwale ekirinnya. Mwenna mulekeraawo n'okwambala engoye zino eza red. Mulekeraawo please. Kati ffe tulinde time eri byabaka motandika otusinikirako ebiti mbusimanya kiki. Otandika otuleetako olugezigezi mu nuupu simanya kiki amazima ga Katonda mu ggulu tugenda kubalaga kubanga we have been very quiet. We have been very quiet. So bana Uganda please musharinge video eno musharingira abantu bonna abesimbyeyo. Mwenna abantu abesimbyeyo please temuddamu okusula ewammwe. Museveni apulaninga kubakwata. Bagenda kubakwata mwenna ate n'ekyokubiri mugenda kulaba obubiina buno bu FDC bu DP bu anti obaba mugisha muntu bwo bugenda kuweebwa free passage. Bugenda kubalimba mu bujoininge kubanga bana abasajja baagala kubaninga kibiina kyaffe. So bannange mbegayiridde temugwamu maanyi. Museveni mukimanyi nti ene badde mission tugenda kufa. Temugwamu maanyi. Tugenda kufa abasigalawo be balikola ki. Ne buno obusajja bugande tukola ki. Mubulabe bonna bwe butya. Bannanga temugwamu maanyi mbegayiridde mu supporting Honorable Kyagulanyi. Temugwamu maanyi. Naye abantu boku secretariat mwetereze. Mulekerawo information eri very sensitive ogitekanga mu office. Please mwetereze. Mulimu gwo mbamanyi mwagala nnyo kwambala amataayi. Time yo kwambala amataayi tennatuuka. Mwagala nnyo kwambala amataayi n'amakooti. Tukyali mu lutalo. Mulekerawo okukwata information eri very sensitive. Nimugiteeka ku office. Mulekerawo okumakinga office secretariat okubeera ngeri overcrowded. Abantu abajjawo bonna ajjawo abere ku appointment. Mulekerawo okukiriza abantu okukwata ziraivu kugundi. Buli muntu yenna mubeere n'abantu be mumanyi ono walujuliro ono mapu media ono dobozi lya Uganda nga mubamanyi bwenna mubamanyi. Si buli muntu ajja ng'akwata akasimu ng'akwata. Si buli muntu ajja ng'akwata. Kyekisinze tukubisa olwaleero. Kubanga abasajja bano twabadde abaana bajja bakwata information temulina na protection ya egamba bantu bano nti buli muntu ajja wali ku secretariat nga agulawo kafiri kagundi nga atandika okola ki okubloginga. Please abantu bo ku secretariat mwetereze. From today live videos buli muntu akwata live videos awo ayina okubeera ne card. Gwe mumanyi kubanga abantu abasinga baliwo bonna ba spy. Abantu abasinga bonna baliwo ba spy. Please mbegayiridde. Abantu abasinga baliwo ba spy. Sebo Isima nkulaba kuoli kuno nesagala kuwishingira kubeera nga ne basa ali kati mu ddwaliro Masaka gye yeebase. Isima sagala kikuwishingira naye Katonda nkwebaza nnyo kubeera nga otujjeko omugogge gwa Nebasa. Nkwebaziza nnyo Katonda okubeera nga ogusse mbulumi. Era nsaba n'abantu bonna abali mu bannayuganda olukwe bonna naddala Museveni beyawe ebimotoka byabe bibatuge. Katonda weebale nnyo weebalire ddala. Tukwebaza nnyo tukwebaziza ddala. Era yongera oberenga okola ki ng'otuttamu n'abalala. So please mugamba abantu abali ku NUP card naddala bali ku member of parliament. Please temuddamu kusula waka. Mbagala nnyo mbagalira ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.